Zanyaka on booty, what jewel a gun, I must also get a search. Abasirikare uwagoba. Kati you're moving around at midnight for what? Why are you moving around that late at night? What are you solving? You're not a doctor. Who are you to tell me how to move? I'm a concerned citizen worrying you're going to get the whole nation sick. Everyone is under quarantine, but for you, you're moving around. I do nothing to do better than move around. Hello? Kazi ye Gwanga. Afande Danson Busuro. Yeah. Yeah, what Afande? Sina jengura, they have trained me here in military camp, Muya. Muya military barracks. Muya military. Mutawana cha Afande ati. Navama je. Katimbandi yao. Nga bansi indikide military police ni mba buja. Bano ba chincha a. Jeta biso kukuma ne bagamba mukuma chinde ne kuma bagana katika na kandu kayingide ngaba mita batambula butambula mbyalo bagenda kwana bakazi babantu nenda bantu bagenda kuleta bulwadde nemba pakira nemba zayo ne bagana ne bagamba nti nokubera nomu ne bagamba nti gwe mulese katika kwana nomukazi kuchalo batambula bajja kunzitande sibetaaga kati simanyira kumanya kati bakunonye kityana nzizi wali mutanu wena mujja mu America ajabe chief bodyguard wa nemugulile mundu nempita mu authority naziyingiza yatuuka nakwatagana nemikwano ja bwe basomanga nabo mu maga kandi nafuka ekirala aine mundu atambula nazo mu bba ndi mwana wa jeno kasire Gwanga kama tokosa linya lyange katolwaliro nensala okugenda omujjako emundu ezo sebo bwe ntuseyo ewa jabeere emuwaeyo yafande nemugaleeta emundu ezo navuka ekyamika natabuka nempita mita police ne bajja ne baŋga nti jangu simanyi jakosi ayagala kwogera naawe kazinzize wano kati baŋŋanya okufuluma naye mbabuuza nze siri wa magye nagavaamu lwaki mwawereza military police nga temumbuulidde nga banjagazaaki kati akawuka kazze nze nfe tulaga kuwona bantu bangi saagalira ddala nembwa yange wonna ekiso kyange ne munu zibakanyugidde zonna saagala kumanya afande oli mbuya wano mbuya oli mbuya Gwanga bamusibidde mbuya ensonga bagyogere kale afande kale nakuwuliza webale nyo Danson Busuro njogera na afande Kasirye Gwanga kanyuga ku mitima.